Mbala msizako mjiebaleko jemukuwa saganya nsubira muri bulungi obula mbogamba butya. Tuli ku Ugandan Lifestyle. Amanya nze waso Emmanuel. Wanombero kubanga kutusako vyo ino kubango. Manya muri mutya mwebale kubira yo. Mbwa munga kabba mugwa kaluru nti ateba atubi ateba akoze chino. Atene gabaruka wa malala. Nti ate omchi. Zaba labirizi. Eya umula. Yazara mukamu no mwana. Kwege vitu bia unjisa. Obwe chitegende. Njaka kutuwa nikita kusonga yo mkuru. Stanley Ntagali. Umsajo ye yale wa amanye nyomu mjokida. Njaka kubuli ya kubia afa yu katusekitu tokeo. Lodi ono mkuru ono Stanley Ntagali. Yale saba labirizi. Atenga ya umula. Umsajo ni yale wa amanye nyense mutia. Mwana tu ya imirizi duwa kumirimu jona. Yaba dakola. Ejo wa ule. Omuli okubatiza. Okugata abagole n'ebirala. Oluvannyola ebbaluwa Ssaabalabirizi zaaliwo Stephen Kazimba gye yawandiise gye yamuwandiikidde yamusitoppinze lwaki lwakwenda kumuka munne ono nno okusinziira ku galiwo gagambibwa nti yakwana muka munne yakwana mukalevulandi munne Stanley Ntagali omukyala mugambi wakugu yayendako amanyikiddwa nga Judith Tukamuhabwa ono nga ye mukyala wa Reverend Christopher Tugumehebwa omusomesa we bya dini obalite somo eriya theology ku university eya Bishop Baham eya Kibale bino ne byabano byajja bitya mwana tu abafumbo bana babiri omwami Christopher ono Reverend ne mukyala we mukyala Judith bali batabukamu emyaka ngesa twejise ngo bufumbo tebukwatagana bulungi kino kyawaliriza Stanley Ntagali okuyingira mu nsonga zino atabaganye musumba munne. Mwana tu bwe yagenda okutabaganya ensonga yamaliriza akwanye muka Reverend Judith Tukamuhabwe agafaayo galaga nti yamufunisa n'obuto lulamba. Oluvannyuma lw'akaseera for 2 years omukyala ono yazaala omwana. Bw'azaala omwana Reverend Christopher n'agamba how comes ozadde omwana naye ng'emyaka ebiri egiyise tubaddenga tetukola kabozi. Omukulu ono yeeraliikiriramu. Era gye byaggweera nga mukalevulandi ono atadde ensonga mu kkooti nga yagala baawukane. Ebyo ne bibaawo. Oluvannyuma Stanley Ntagali byazuulwa nti kituufu yali azadde mukyalo n'omwana. At the same time ng'ovudde ku ebyo nga tamulabirira yadde n'akatono. Kati mu butamulabirira ebintu ne bitabukira ddala. Omukyala Judith yalina okuddukira ewa Stanley Kazimba anyonyoleyo ensonga ze. I mean ewa Stephen Kazimba anyonyoleyo ensonga ze nti munnange Ssaabalabirizi Ntagali talabirira mwana gwe yamuzaalamu mu nsonga z'obwenzi. Kazimba kyava ayita Ntagali n'abimubuuza. Ntagali yakkiriza n'agamba otuufu ekituufu kiri nti nakemebwa ne ngenda ku mukale Bulandi. Era ebbaluwa eno eyawandiikiddwa Stephen Kazimba yayimirizza Ntagali okubaako omulimu gwonna gwaddukanya mu by'eddiini. Kanyi basomere ebbaluwa eno. Waliwo ey'Oluzungu n'ey'Oluganda naye kansobe ya Luganda ffenna tumanyi obulungi. Ebbaluwa eno egamba nti mukonyolwa okw'amaanyi Kazimba. Njagala okutegeeza nti muganda waffe mu Kristo Ntagali yeenyigira mu kuganza mukomusajja. Era yennyini Ntagali yakkiriza ensobi eyo era ne yeenenya. Ssaabalabirizi Kazimba watu bwe yategeezezza mu bbaluwa gye yawandiikira eri ekkanisa ng'ennaku z'omwezi 13. Kazimba yagambye bw'ati. Kazimba yagambye nti Ntagali okukola obwenzi alidde olukwe mu kanisa, alidde olukwe mu mukama waffe era amenye ebiragiro bye yakuba ne mukyala we. Obutaganza mukazi mulala yenna. Era amenye ebirayiro bye yakola ng'omwawule. Era Ssaabalabirizi okukuuma amateeka g'ekkanisa ey'abakristaayo obukadde 13 owa bannayuganda abali mu Uganda nabo abayiye. Ntagali era ayiye bannaddiini n'amakanisa amalala mu nsi yonna. Ekkanisa ya Uganda ageekolagana nago. Katubize mu Luzungu. It's with a heavy heart that I inform you that
my predecessor omusika wange retired Archbishop Stanley Ntagali has been involved in extramarital affair with a married woman which he has acknowledged. This adultery is a grievous betrayal on many levels. Retired Archbishop Ntagali has betrayed his Lord and Savior. His wife and their marriage vows as well as the faith of many Ugandans and global Christians who looked to him to live the faith he proclaimed. Era bwatyo ensonga zaatabuse dda ku mukulu ono Stanley Ntagali yayenda ku mukabandi oba okitegedde abantu badde babuza Ntagali yaani kamubabuulire muko Ntagali yazaalibwa nga Machi 1955 gy'emyaka gibanga emeka nga 65 yaweereza mu Bunyoro Kitara okuva mu 2022 oluvannyuma n'alondebwa ng'omuwandiisi w'ekkanisa ya Uganda omulabirizi w'amasindi Kitara 2004 paka 2012 Juni 2022 nga 12 yalondebwa okubeera ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda ng'adda mu bigere bya Luke Olombi bwe njogera ku ssaabalabirizi banga mu busiraamu mbategeeza mufuti nga omulala mufuti wa muwawaniwa Old Kampala Noweri ekibuli mu bakatuliki bantegeeza ono waffe gwe tulina yaani bamuyita ani omukulu ono Sipiriani mbadde nkyabagamba awo ono byebitiwe omuntu kutwogerako emisango gye yakoze gyegyo bane baduumira eddiini naye munnange bintu byamusobako Ntagali n'atagalira mu bintu bya banne. Okay, ono oluvannyuma yatuuzibwa nga ssaabalabirizi December 12, 2012 ku Lutikko e Namirembe. Bwe twavaawo yakolako ku ssekukkulu ya 1974 nakkiriza yalokoka ku ssekukkulu nakkiriza Yesu myaka 75 yafuukira ebyo. Then yawumudde nga March 2022 ng'awezezza emyaka 65 egyesalira. Yasomesaako mu Wambayabya Primary School Karamoja, Bishop Tucker Theological College, St. Paul's College, Limuru, Kenya, Oxford Center for Mission Studies e Bungereza, mukyala we Beatrice Ntagali abooli era balina abaana 5. Obeda kimwagala okumanya omukulu ne yazze emisango ekipepi kyayinzeko kyadde ky'amaanyi kiduzi kyabadde ky'amaanyi kijudisi kino kyeyayendako bambi kyali ky'amaanyi ebintu bizibu omusumba yagenda okukansoling obusumba bw'abanne ssaabalabirizi nali namaliza ng'akwanye munne bintu bizibu zibu tebitegerekeka n'ogaba naye ki ekiri wano kale nawe wetuli era nategeddeko nti bagenda muvunaana emisango egiri siriyasi naddala mu byabo musonga z'eddiini balina akakundi k'eddiini ako akabatwala n'amateeka ge bagayita provincial canons ago ge mateeka agatwala abalabirizi bano singa babeera bazizza emisango. Oli abuuza nti ekibonerezo ekiyinza okuweebwa banaddiini ng'ono ekibonerezo kisooka kye kino ekibonerezo ekkanisa byewa kuliko okusibwa eddaala kyokka Ntagali takyasobola okukituukako kubanga yawummula yandibadde kati asibwa n'ava ku levo gy'aliko singa badda mu active service twone tumuzza wansi paka ku levo y'obwa reverand okitegedde. Then omusango bwe gumala okuwulirwa ne bagaba n'ekibonerezo ssendebwa w'akakiiko ka kkooti eno anyway biwambo ebyawano naye nga bajja kumugoba mu buweereza bw'ekkanisa singa gwa gumusinze ate nga gwamusinze kubanga ensonga yazikkiriza bakweyambaze mbu neyeenenya oba okitegeera. Kale nno byebyo ebigenda mu maaso y'omu ku abo then abamu ku balabiriza abaali bakoze ku kino kubanga Yesu Kristo yatugamba nti atakikola ng'okukwata ejjinja okuba omuntu ka mbasomere ku bano be mumanyi abaali bakoze ku misango ng'ono Ntagali gye yakoze ne batavunaanibwa nnyo. Kwaliko omulabirizi Dr. Ssenyonjo Christopher eyali wa West Buganda ono yayimirizibwa ku mirimu gy'ekkanisa nga 2026 ekkanisa yaabwe ensonga nti Ssenyonjo yali yeewagudde ng'atonzeewo ekkanisa eye gye yatuuma Charismatic Church oyo yavunaanibwako. Then omulala eyali omulabirizi wa Busoga Cyprian Bamwoze ono mugenzi yafuna obuzibu ku myaka gya 1990 n'alemwa okukkaanya n'abakristaayo abamulubiriza okuba n'enkolagana n'omukyala Dr. Joyce Nsubuga ne bamugoba mu kkanisa ono yayendako bamugoba mu kkanisa. Then owokusatu mu December
mu December 2019 omulabirizi omulonde owakuumi Reverend Charles Okonya Okode yayimirizibwa okumutuuza nga kigambibwa nti ebiwandiiko bye ebyobuzadde byali birimu amatankane ono bwali buzadde bwamuleeta ebiki ebizibu. Kale abantu bala bate bagala kumanya ebyafaayo by'omukyalo ono yaani omukyalo eyaviiriddeko ntagali okugwa mu ttagali awe tugeza omukyalo ono eyaleese obuzibu omukyalo ono amanya g'amatuufu ye Judith Tukamuhabwe abeera mu kibuga ky'Embarara yagattibwa ne bba Christopher Reverand era mu 2018 nga 17 December wakitegeera bali bakamala okugattibwa. So ono Christopher yali yabasaako dda omukyalo emabega naye ne baawukana kati naafuna ono Judith Kibebi nnyo kati mwana tu embeera n'etabuka era anyway akyalina bingi ebimukwatako wano tujja kwongera tubigoberera empolampola okukitegeera. Batugatta omukazi ono yagala nnyo amasappe okusinza ku kyensoma ano kanki basomere mu kyo. Akamutu haha yali yawasizza namuleka akuume ewaka n'agendako ku mu Abu Dhabi. Abamanyi Tukamuhabwe bamwogeddeko ng'omukazi ayagala ennyo amasappe era eyasabba ku bunkenke okitegedde n'amunobako nadda e Kampala. Kigambibwa nti yassa akazito ku ntagali amufunira ennyumba mu Kampala so si kyekyo ensonga zaabwe ajja kuzissa mu lujjudde. Bibyo bizibu n'ebyabaddewo omukyala si mwangu n'oli yamutigomyanga mu bwafaaza mu bwa Reverand bwe baali balimu era yatakwako n'okugamba nti tagala yagala muzimbire ki ennyumba otherwise yali ajja kuteeka ensonga mu lujjudde era amaze n'aziteeka mu lujjudde byebyo nze wasi Emmanuel omusajja katumusabire.